Eddakiika nesigaddemu. Tugambe ne Ogoni atukubireyo katuuni. Ku keeki osigaza eddakiika emu. Ssebo taata Buule aveeyo. Buule tokaaba olwalaavu. Okay, ssebo taata. Wangi. Kakati ndowooza katufune ekifaananyi ekisembayo. Iye. N'oluvannyuma Buule akomewo ate tugende ku keeki. Isaac amuwa akazindalo akasala keeki. Naye omukwano gulina ejjoogo lya Rabbi. Omukazi essimu nga takwata omuwala yenna. Ebiriwo ennaku zino nga takwata ssimu. Bamusajja mugezigezi. Genda mu text message. Biri special. Alina muganda we wano yagenda okuwa obubaka bwe obw'empeta era bw'anaamaliriza ateeke ku mukwano gwe. Mitch, I want to hand over. Amanya gange nze Mitch Isabirye, ndi musajja mutontomi. Nga omukulu ansabye mbeko ekitontome kyenkola, ebintu abikole, basaba muwulirize. Ntontome, ntontome, ntontome. Tontoma, Ntontome, ntontome, ntontome. Mutunzi ki agatta emitima egiyulise? Kyalaani ki, mpiso ki, wuzi ki ezijjawo egiyulise? Muweesi ki agatta emitima egimenyese? Mufuusa ki, kyamagero ki ekigonjezaawo? Musawo ki, ddagala ki eriwonya omutima ogulimu ekiwundu? Omutima gwagala kye gwagala ye ŋŋongo. Amaziga ge tukaaba ne gakalagalagawa. Ebisuubizo n'ebintu bingi bye tweyagaliza biragawa. Kiki ekituukawo omuntu n'abeera nga takyakwagala? Ssebo, Wangi. taata. Ono ye Isaac Katende, abasinga mumanyi nga Kasuku kubanga lyerinnya erikola emirimu. Ye Katende. Akola eby'ensonga. Era kino ekifuba ky'olowooza nti kigezze. Ndabye nga ekigezze. Taata si njoka. Buli mukama lwasitula eddaala era waliwo n'ebitundu by'agezza ku. Naye lulenzi gwe. Otyo. Taata ono mukama waffe Stanley Ndawula. Mwazze naye. Era nga mukungu okuva mu Bwakamuswaga. Engalo zino zize. Era nga taata. Muya. Nze Byakamuswaga. Kale mbisomako obusomi nga biwandiise, naye kye nsinga okwenyumirizaamu. Nti bwe njoya emmere ewooma, ono omusajja mufumbi. Kati nkubuulire ekyewuunyisa ku Stanley Ndawula oyo. Sikimanyi. Bw'olowooza nti Buule yekka y'asoose okuwasa. Nange nawasa. Kati oyo Stanley Ndawula ye yanvuga nga mpasa. Abange tumukubireko mu ngalo. Ne fiizi zimpeere ddala. Era nsaba taata kankole ku binene eby'ebitono ojja bitetenkanya. Kale kale. Olulenzi luno. Kale kakati teriiyo mwana ayingira ssomero. Otyo? Nga talina pocket money. Mpulira. Mukoddomi wa musootinze. Amuwadde? Amuwadde. Mugabi nkakasa Namuwa nti n'ensawo bakuwadde. ey'ebitabo. Kandabe ebbaasa eyo Mugabi. Ha! Nakugaana okuba ne ssente zijja kwonoona, leeta wano. Tolaba taata nti wampisa. Ekyo tayinza kukigondera. Tayinza kukigondera. Kale. Lindako, lindako muko. Bakyakuwa Mugabi. Muko. Kati kye tuba tukola okimanyi, ko kazze gye kabeera ku mugongo kuba tugenda kukuwa ebirala. Mwe abaana bange mujje Lindako. munnammwe mumukwatireko. Kakati n'ebbaasa giteeke ekasawo. N'ebbaasa giteeke ekasawo. Naye mulabye agitegeera tagita. Nkutidde. Tebateŋŋana baba babiri nga bwavuna ntondo. Ye taata nze nga sizirina ate nga sinnafuna. Awo gwa nti olinawo kko. Ssebo taata kkiriza. Kye bayita omuko. Otyo. Eba nkoko. Mpulira. Kkiriza ono omwana mulenzi Nassa. Amawulire gamutamye kati alunda nkoko. Ali mu nkoko. Era zino ye yazituwadde. Naye Nsaba atulonderemu gye yeekakasa nti yesinga obuzito. Agiwe omwana mulenzi Buule. Wandaze ku mukyala wa Nassa awo, waali awanikeko ku mukono. Taata. Kale bawanikeko ku mikono mba. Taata ndowooza n'empanika gy'awanika ogira nti ya butiitiizi. Kaakati. Besiman. Besiman. Muwala wange mukyala Nassa. Besiman. Ebyo just bya mikolo, tuddayo n'olangira omwami nti Nedda, alunda nkoko. Besiman ekikuleese kugijja luzira gisumulule. Abaye nga yeekalakaasa ng'etaagende Wakiso. Anti ekolera wa Gikaddu Kiberu. Wa. Peacock Paints. Ati. Oba akitegedde Besiman kati gikwase Buule. Nkuwa akazindaalo mukama wange. Ankuwe mukoddomi wo talowooza nti olire mu kkuba ebirayiro. Banna. Biringa Nkugambye abasalamala. Wulira engalo eziva eno. Kakati muko Kalebu. Kati wabadde owaayiriza Muko waaki? Kalebu era omuko omukulu mu luggya Otyo? yaba n'obuyinza Eh, enkoko zonna okuzezza Eh. okugabirako baganda be, kubanga eyessalira Weewaawo. ebeera emu. Kakati muko, tukusaba zino ezisigadde nazo zammwe muzitwale, bwe munaagabana nezisigalawo nga mugabira abaana ba mulirwana. Kale mukubire abaana abo engalo Beera nabo babeera ez'enjawulo. baana ba ku luggya. Mutabani wange Mugabi.